kisinga ebyobugagga ebikwatikako. Ekibuuzo kyange nkyakibuuza, bantu bameka nga amafuta ekintu ekyomwo kyotasobola kukwatako ekitali tangible ng'osobola kiraba omulamwa. Elisha yalaba omulamwa mu kyambalo kino kye baamukanyigira, ne kyogera n'emmeeme ye, ne kyogera ne mutima gwe nti kino bw'okifuna obulamu bwo buba buteredde. Kino bw'okifuna emmeeme ye eba eteredde. Kino bw'okifuna biba bikyuse. Mantles versus material. The Bible says Elisha begins to follow the man of the mantle. Elisha begins to serve Elijah. Elisha follows Elijah wherever he goes. Many people in this generation, they pursue and they follow wealth. They follow material. They are materialistic. Ebintu eby'omubiri bivuze omulembe guno, bivuze ekkanisa. That is why the church is dry, because banoonya bikwatikako, banoonya birabikako, banoonya mayumba na mataka. Bayibuli egamba, Yesu yakyogera nti ensi abatamanyi Katonda ebyo bye banoonya, neffe n'atugamba tusooke tunoonye eminagiro egy'omwoyo, ebirala bigenda tugoberera. Tusooke tunoonye ekiva mu bwakabaka, tusooke tunoonye eky'omwoyo, obugagga butunoonye. Ensonga lwaki abaana banoonya obugagga n'obugagga nga bwe babudduka, kubanga tebategedde elementi ya mwoyo, nti bw'omala okukwata eky'omwoyo, bw'omala okwambala eky'omwoyo, bw'oyambazibwa ekyambala eky'omwoyo nga kya bugagga, kye kisika omukisa ogutalabika physically. Tuli mu mulembe nga omuntu bw'abanga talina ssente, ali mu looni, alina amabanja, abula kwetuga. Mirundi emeka gy'obulwa okwetuga nga omwoyo wa Mukama akuvuddeko? Dawudi n'agamba nti tonzigyako omwoyo omutukuvu. Zabujje emmeeme yange. How many people you watching me and those who will watch me later, nga eky'omwoyo kisobola okukaabya amaziga, naye bikaabya abantu amaziga bintu bya mubiri. Abaana bange babadde, school fees zibuze, material poti sinaba kugizimba mu material, si bibi, naye ziru y'abaana ba Katonda yali badde kusooka kunoonya kyabwa Katonda. Kubanga bw'omala ofuna Katonda, bw'omala okwambazibwa eky'omwoyo, let me tell you this, buli kyonoonya kigenda tandika okugoberera nga kitambulira kidda mu kkubo lyo. Nze bwe nayiga that, ekyo kasita nakiyiga ne nkitegeera, I no longer pursue money, I pursue God and money pursues me. Era abatu abadda tuli mu kisenge kino, we have been praying since 10 a.m. and we are going to pray in the night. Guno omulembe gugoba nnyo, gukwatibwako nnyo ku lw'ebintu ebikwatikako. Yesu agamba nti abanaggwanga, the Gentiles, the pagans, are supposed to run for silver and gold, but we, the kingdom stewards, we are supposed to seek the kingdom first. Mantles come from the kingdom because they are spiritual. Togenda kukwata ku kyamwoyo nga toli steady. Togenda kukwata ku kyamwoyo nga tolina njala yakyo. Blessed are the poor in the spirit. Blessed are those who hunger for righteousness, for they shall be filled. You'll never be filled until when you have a hunger for spiritual issues. People are hungry for material. People are hungry for day-to-day life. Abantu balwanirira omubiri guno. People have paid millions and millions of money for COVID obutabatta. But how much have you given into the kingdom of God? Because it is spiritual, tekirabika. How much have you given in for souls to be won for the kingdom? Mantles versus material. Abantu balina enjala ey'ebintu ebikwatikako, bye bibatwala, bye bibavuga. That is why even the church is dry. Kubanga buli muntu anoonya kyakabi. People are looking for the latest clothes. People are looking for the latest laptops. People are looking for the latest phones. People are searching for the latest knowledge. Material.
People are looking to build the latest houses, material. It is not bad, but how much? How is your hunger towards the spiritual? We are searching and we are fasting. We want the mantles of the spirit. Twagala kulaba kisa eky'omwoyo nga kitwambazibwa kubanga ekyo bwe tukifuna gwandaba ekyo bw'okifuna bw'okyambazibwa ebintu ebisinga bigenda kukunoonya ngambaako nti amiina bw'oba gy'oli naawe andaba ku gundi. Praise the name of the living God. Acts chapter 19 verse 12, it says, so that the handkerchiefs and the towels and the aprons which had touched his skin were carried away and put upon the sick, and their diseases left them, and the evil spirits came out of them. They are talking about Paul. Paul yali yafuna eky'omwoyo naye nga engoye ezibatadde ku mubiri gwa Paulo bazitwalira abalwadde ne bawona. Kati goloza omuntu bw'atyo Paulo asobola okunoonya ssente kubanga abalwadde ssente bazimalira mu malwaliro. Bw'oba olina solution ey'omwoyo, you cannot lack. The reason why Christians lack, because they don't have spiritual solutions. Kubanga bali bebaliyambye bye banoonya nabo be banoonya. Bali bafiirawo olw'okufuna amataka n'abalamuka bafiirawo olw'okufuna amataka. Si kibi naye si kye twalibadde tugoba kubanga bw'ofuna Katonda, Bayibuli egamba nti ensi n'okujjula kwayo byonna bya Mukama. Kitegeeza bw'ofuna Katonda atalabika n'akwambaza ekyambalo eky'omwoyo n'atambula naawe, ettaka kyeki ng'ate ye nannyiniryo, obugagga kyeki ng'ate ye nannyiniryo. The Bible says in Isaiah 55 that come by without money. Come by without money. What is he saying? If you have a mantle, there are things you'll get without buying them. Let me repeat. If you have a spiritual clothing, the mantle of favor, there are things you'll receive without buying them. For obudde bwe tumala nga tunoonya Katonda bwe buleetera abantu okutuwa kubanga obudde bwe tumala mu Katonda twambazibwa ebyambalo ebirala. Recently I found a person who told me, ye kirungi sina mulokole nti musumbanze wanonda sifuna tali muntu yali yampadde ekintu kyonna kyabwe ekintu kyonna ngula kigule ne muganza ebintu ebisinga byonna bye nina bya bampa because toyina kyoyambadde spiritual. Abakulabanga kizibu, abakulabanga mugugu gwakwetikka. Nkuwa solution. Let us seek mantles, spiritual mantles. Spiritual mantles, I said, kyekyambalo eky'omwoyo, ye gawuni ey'omwoyo. Kasita ojambazibwa gwe si Satani bakufumbirwa, embaga yo tegenda kulwa. There is also another mantle. Abagala okufumbirwa ayagala okufumbirwa asaba mbaga tosaba mbaga ga Mukama nyambaza manto ey'obufumbo ogisabe omugaye Mukama nyambaza manto eya favor. Ekyo kya mwoyo bw'okyambazibwa bw'oti favor etandika okwogera n'alina okuwasa nga gwe teweeyogeddeeko bingi. Favor eyogera n'omuntu alina omulimu gwo nga toyogedde bingi. Favor is a mantle. I have prayed for people. Olina ngamba musumbanze simanyi kyambaako ndiko okugaanibwa buli mulimu gwe ngendako ngaanibwa. Ye tanategeera nti ekyambalo manto gyalina bagiyita rejection, ekyo kyambalo. So olwaliro weekend twagala kweyambulako gambalo omulabe ge yatwambaza tukabirire Katonda kyekitubeezeza mu kusaba ne mu kusiiba weekend ennaku musanvu. Omwoyo Mutukuvu atwabaza ekyambalo ekirala nga kisika ebintu, nga kireeta omukisa, nga kireeta omugagga, nga kivuunika amawanga. Gwe mulokole ali wano ng'omuntu bw'akutunuulira butunuulizi tolina kwogera bigambo bingi lokoka. Kubanga oyambadde ekyambalo nga bw'awulira by'oyogera ne bw'akutunuulira awulira nga alina kukkiriza nga bw'oli.
mantles versus material. Lwaki twambadde byambalo bino? Kubanga abasaba bye banoonya, ensi byenoonya nabo bye banoonya. Abaweereza abalwano Katonda banakozesa omuntu yenna omufuulo w'enjawulo kubala kyasooka omwambaza mu nsi omwe yasooka mwambaza kyambalo kye bayita mantle. God could not use Elisha until he has received a mantle. God could not use Elisha in the prophetic ministry until he has put on a prophetic mantle. When waliwo ababuulizi b'enjiri, people are not following because you don't have that mantle of evangelism. You don't have it. You don't have it. One day, certain servant of God asked me a question when I was still at Chireka. In fact, it was not a question. He told me, bw'abeera n'abantu bamugoberera wonna wadda. That is a mantle, brother. Si bya magezi, it is a mantle. It is a mantle. You seek for it. Katonda n'agikwambaza spiritually. Spiritually. Kati abantu abamu baalokoka balina Katonda balaba things are not working. Things are not working kubanga byonoonya abantu be babirina. Kati abantu okuba nti byonoonya be balina ku bulamu bwe tekuli kintu kyonna kibagamba nti oyo kimuwe. Tekiriiko. I gave you a testimony of the branch ministry we put in Chireka. I called the people who own that place, space gye batwadde ozimba. No, if it is money, we can pay. We shall look for it. Nanga no musumba. Ekifo ekyo abantu bangi abazze nga bakyagala. Naye bonna nagaana. Nanga waliwo n'omusumba yajja nga ayagala teekawo church. Naye nagaana. Nze nsazeewo nkikuwe. Eyo manto bagiyita favor. Ogyetaaga mulwana weetaaga favor. Mukireko olina okuwa mukireke ekikopo ky'ettaka. Olina sooka kukolola musaayi gamba aleeruuye. Bagiyita batya? Favor. Kyetwetaaga Katonda atwambaze ekyambalo ng'abantu bwe batulaba tebatulaba nga bubizzi gamba aleeruuya. Tebatulaba nga bumonke gamba amiina. Tebatulaba nga mazige gamba amiina. Bayibuli egamba nti Yesu asabira omusajja amaaso alabe. Omusajja bw'atuukugula n'agamba nti nina abantu b'endaba mbalabanga miti. Oyambadde ekyambalo bakulabanga muti gwa simu. Sister! Abasajja bakulabanga miti gyaki? Tebakula yadde gwe weekola byonna bye weekola. They see you as a tree. An electricity tree nga kuliko n'amasannyalaze kuliko akapande kagamba kabi denja oyo tokwatako. Olwaliro njagala kusabira Katonda akwambaze ekyambalo bakiyita kuganja. Abaana nga bakyusizza amanya nze kuganja, nze kwagala, nze kwagalibwa. Gyakomye okwetuuma kwagalibwa. Abantu ne bamwegobako bwegobi. Erinnya lyetuumye mu mubiri naye twetaaga tujjeko ebuziba tugende keewala bakwambazeeye manto nga yakukkirizibwa. Gamba nti amiina. Nze laavu, nze kwagala, nze laavu tagirabangako bukyanga azaalibwa. Nina sister gwe nali manyi nga bamuyita Peace ne bannange yeeyita Peace n'alifuula mirembe n'ayongerako n'eddalaawo nga baliyita Favor. Naye nga byonna bw'obinoonya ku bulamu bwe tekuli n'eki bino tebabyetuuma bwetuumi. Ensi ey'omwoyo bwe tuginoonya etwambaza ekyambalo. Ekola etya? Lumu nali ndi ku TV omukazi yampa obujulizi nagendayo neewuwe ne mulaba. Yampa obujulizi ne neewuunya nze. Ngamba Favor ina amaanyi. Yangamba musumba. Olunaku lwe nasobola okulaba ku BTM TV. Kubye? This is a true story. Nangamba nakutunulira bwenti. Nenkutunulira. Nentunulira enviri zo nga zifaananga abeewaffe. Nempulira nga nkwagadde gamba aleeruuya. Nengamba enviri zange ziriko kalungi ki. Ono tamanyi gye tusiiba. Tusula twevuluga gamba aleeruuya. Tuli mu maaso gaani? Ga Mukama. Simumanyi takola atya? Tamanyi. Nanga natengezo kusembera nga atenda bofana bulawena bagiyita Favor gamba mina. Bagiyita batya? Favor. Bagiyita
favor kyambalo Katonda akikwambaza nga oweereza. People see you in a different way. Abakumye be bakumye babikumye kubanga abantu balina engeri gye bakulabamu. Gamba nti ayi Yesu nawe wali wano, gamba nti ayi Omwoyo Mutukuvu nyambulako kye banyambaza, onyambaze mante ey'okwagalwa. Lwaki mante ezo tezambadde baana ba Katonda nti banoonya bintu mu kifo ky'okusooka okunoonya Katonda abambaza okwagalwa, abambaza okuganja. Yusufu Mukama Yusufu Katonda yali amwambaza ekyambalo bakiyita favor. Nga buli bwatuuka ne bwagenda mu kkomera ayagalwa, bw'abeera wa Potifa ayagalwa. Kyovola ne mukazi wa Potifa yagamba kana akavubuka kyonna ekikaliko nina okukakwata. Ekyo bakiyita kukola kutya? Kwagalwa. Ng'olaba rape naye it is favor. Ng'omukazi w'omugagga awulira bwe sifuna ono nfa. Weetaagayo ekyambalo bakiyita batya? Favor. Abantu baliyo bazunga n'ebibyo, bazunga n'essente zo zitambulira mu nsawo zaabwe, gw'olye ne oyayo enjala ekuluma. Nkusabira wiiki eno Katonda akwambaze ekyambalo nga kyanjawulo. Waliwo omuntu agenda ku mulimu nga ye buli ssaawa boosi we gw'akyojja, abalala bonna alinga atabalaba, kubanga boosi we buli bwamutunya bw'ati alina kyalengera. Kyokka ono gwe balengera bwe tuye tamanyi, tafaayo, ate kinnuma mulokole. You need a spiritual mantle. You need a spiritual garment called favor. Abaana ba Isirayiri Mukama amala okusinkana Musa ku lusozi, n'amugamba ogenda weereza ne muganda wa Alooni, naye amugamba okumpeereza nga kabona mu nnyumba yange, bamutungire ekyambalo nga kifaanana bwe bati ne bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti, omwawule kubali abantu. Ekyo tuli bakabona, tuli kika kyavuma. Buli mwana ali wano kanateeka okutungirayo ekyambalo mu nsi ey'omwoyo nga kikwawula ku mizimu gy'abajjajjaabo. Ng'ebyo wamwe ne bwe bijja nga bikunoonya bigamba oyo yatufulumamu. Mwe abatudde wano ng'ewamwe mulina amasabo, ensonga si masabo, ekizibu kiri kimu, oganye okweyawula ku byewamwe n'entambula z'ewamwe. Kyova olaba okyalina ogwambalo gwaki? Ogw'ewamwe. Waliwo oluyimba balengenda guyita guyimba, sinze no sirwagala. Luyina be lukolera era ng'oli bw'aluwulira, waliwo ali wano ng'oteeka odduyimba. Nze sisijja dduyimba kubanga Mukama yantaasa. Lugamba nyambula, nyambula Mukama, nyambula ekyambalo ekyewaffe. Kati nze oluyimba sisobola zimba kubanga ebyambalo nalwana naye mbiyuzaayuza ne bigwa eri. Belta yeetaaga okuyimba oluyimba olwo. Aganyi. Ndi Mukama nyambulako ekintu kyawa ekyewaffe. Belta tojja kugaana. Ekyobwavu kikola otya? Kinyambule. Ekyobwenzi kikola otya? Kinyambule. Nze kitange yali mwenzi. Nga buli weyazimba ennyumba ne neiba zopangisa ku nnyumba atamukwana, gamba ekyo kyambalo. Belta gamba aleluya. Ekyo kiki? Kyambalo. Era bina record nti buli weyazimba amayumba yafunawo omukazi omulala, kyokka ne gano gaalimu olwede waliwo omukazi. Kyambalo kyaki? Bwe naloka nga Mukama neezaako ekyambalo kya kitange, oteeka okunyambaza ofuke taata wange onyambaza ekikyo, sigenda beera nga taata wange. Owase wano, owase wano, ozaale wano, ozaale wano. Abaana amu twabalaba na bukulu. Naga no yali wa kitammwe, twali tubala 10 kumbe wali bali 12. Ekyo nakyo kiki? Abala ekyambalo kye bambadde okimanyi. Lwaki obulamu bwo lwaki bukontana n'ekyambalo kino? Mukama agamba Musa, Alooni bamukolere ekyambalo aweereze mu nga kabona, mumwawule ku bantu. Ekikwambaza ekyambalo kino ogane faanana nga baawa beewammwe, ogane faanana nga bavubuka balala. Bw'oteeyawula kino ekyambalo tebakikwambaza walaayi. Ekyambalo bakyambaza yeeyawudde. Gamba mulwanaawo ekyambalo bakyambaza yeeyawudde. Tebagenda kikwambaliza mu bbaala taata. Bakyambaza yeeyawudde. Tebagenda kikwambaliza mu njaga. Bakyambazaako zaatya? Yeeyawudde. Eno wiiki yakunoonya minagiro. Naye njagala kugamba nti bwe tunaagiviramu nga waliwo ayambadde omunagiro gw'obufumbo. Ngambye bwe tunaagiviramu nga waliwo ayambadde omunagiro gw'ekinnabbi nga si kulagula bulaguzi naye nga kuliko n'amaanyi agatuukiriza ky'oyogedde.
waliwo agenda okwambala omunagiro gw'ekibulizi ky'enjiri ng'ogenda oli kuŋŋaanya bisaawe na bisaawe gaye kino kiki ekindiko kyambalo baakikwambaliza mu upper room. Era abantu abamu tebanategeera lwaki tugambye ennaku 7 nga temuli kulya mmere. Ekyambalo tebamala gakyambaza bakyambaza ali mu kwetoolola wuuyo mu katale ate avuddeyo wuuyo mu nnyaanya. Tebakulya ssente. Weeyawule bakwambaza ekyambalo ky'obwawule. Mumanyi kigambo obwawule kyekyava? Abaawule bebyo bwe baayawulanga ne babawa ebyambalo ebyaki. Kati eri mu ddiini byasigalayo kwambala bwambazi zaafuuka uniform magandula. Kyovola ffe tetubyambala. Oyambala essaati yo naye nga mu nsi ey'omwoyo olina ekyambalo ekyenjawulo. Ekyo baganda ba Yusufu kyekyabakwasa obujja ne bakimwambulamu ne bakiyiwako omusaayi. Ekyo kyekyambalo kye nabagambyeko Yesu kye yali alina bakikubi n'akalulu. Ani ategedde ngambe nti amiina. Nsigaze eddakiika ziri 10 question. Mantles versus what? Material. Abantu baagala ku ngoye. Ne bw'oyambala olugoye nga lwa $1 mmeka luyinza obutakyusa kyoli. Kyovola zimanyi okweyambalira obugoye bwange obwa layisi gamba leya kubanga manyi ekyama tekiri ku ngoye zennyambadde. Ekyama kyekyambalo kye bampa kyekireeta engoye kyekireeta bye neetaaga. Buli muntu atudde wano weetaaga okukaabira Katonda w'ekyene tuve mu lwali nti Omwoyo Mutukuvu nnyambaza. Kola otya? People look at you the way they look at you. The world looks at you that way because you lack something special. Oyina kyotannaba kufuna. Olaba n'omwana bw'asoma Makerere n'asoma. Bw'amaliriza bw'atyo waliwo ekyambalo kye bamwambaza n'enkofiira ne bakuba n'ebifaananyi. Kabonero akalaga nti is a graduate. Wanjawulo kubali abatannaba kusoma gamba aleeruuye. Ebyambalo bye bitwawula ku bantu abalala. Si ngoye ze baguze China. Si ngoye ze Dubai. Clothes, garments, mantles made where? In heaven. Once you receive that garment, you become a special person in the eyes of people. Nalinda byeko omusajja mulema. Naye ng'asumba ekkanisa ey'abantu abatambula. Ate nga bangi. Nga muki? Ekibuuzo lwaki tebasooka mubuuza bibuuzo naye mulema. Otusumba otya nga naye tutambula. Kiriza tulina bagoberera. Waliwo kye bamwambaza si bulema. Amagulu agaleko sigeekako. Omusajja omulala namulabako mumpi ng'alina abasumba bonna bawanvu mumpi va ku bambi wanti waliwo mumpi amwenkana. Nga mumpi. Neno gaba n'abasajja abawanvu bamwagaza ki? Gamba mulwa naawe kyambalo. Gwe wanvu wa byoyagala. Ekirevu kifuna nakusanyiza osanyire n'ekiki? N'ekirevu katemba yenna mukole. Ne spiritual watu olina kyambalo ogenda gomokera mu nseeni. Edda nalaba edda nga negomba bagayi bagenda ne basitulwa obunyama ffe twabisulwako naye munnange amaanyi gaagaana buganyi gamba aleeruye. Gayi n'akola omukono bw'ati n'ogaba nnange. Yesu mwana alina mu maaso gamba mu maaso. Ne bwe ntandika okulokoka n'entandika okunoonya Katonda nagenda okulaba buli alina mu maaso taba na ssente. Bakuuma ku mabaala nakyo ekirala n'ebisigadde nga size si y'ensonga kyambalo y'ensonga. Kiki oyambadde? Kiki okoze otya? Mantles versus what? Material. Lwaki tetuweereddwa byambalo? Kubanga ate tunoonya eby'omubiri okusinga kino. Njagala kumaliriza nze nkwesonyiwe. Olwaleero nga tumaliriza wamma ananaba kuyingira mu kusiiba analaba ka video kano nawo akalabira naawe atudde wano tusiibe no matter what. Toyinayo olunaku lulala, toyina na budde. Katonda kyayagala okutwambaza bino bye biro byakyo.
ndaba malayika nga bajja mu kifo kino nga bakutte ebyambalo banoonya gwe babyambaza naye buli we bajja tabaawo. Mubaawule takola atya? Taliimu. Ali mu zzungululu. Abaddewo ku makya mbagambe kino nti obudde bw'omala nga weetooloola ne malayika wo abeera azunga na kyambalo kyo kubanga alina bw'ayagala akusange nga ddala weeyawudde akikwambaze. So that time you waste, you're just wasting time. Kyovula nze n'ebintu bye naviirako ddala nga si bibi naye nagamba kansooke mpeeyo obudde bwange mu Katonda ono bwonna ebisigadde biri ngoba. So gwe atalina budde mu Katonda ebyekyambalo biyinza okubeera ewala. Kali bino byabaweereza. If you don't have time for the altar, if you don't have time to seek, garments zino zetwogerako ez'okuweereza Katonda ku level eri eya waggulu ziyinza okukubeerera enzibu. So Mukama alina ekisa kyayagala otuwa, alina amafuta gayagala otuwa, alina amaanyi gayagala otuwa, naye nga agatwambaza bwambaza nga ngoye. Sister Esther nga ne bw'okuhaginga obuhaginza omuntu akolola alina korona gamba aleluya. Awonerawo ekifuba kikola kitya kikala gamba aleluya belta. Nga ne bw'ohaginga omuntu alina siriimu kubanga afunye contact n'omubiri gwo olina ky'oyambadde awona. Ani ategedde? Bayibuli egambye nti engoye ebiremba aprons ezaavanga ku mubiri gwani bagambye gwani gwa Pawulo ne bazitwala ziwonya abalwadde. Ne bazitwala ziwonya abaki? Naye gwe ezizo era ziwonya ggwe. Tuli mu season banaye ffe twagala kuva ku bukristaayo bwa bulijjo buno obw'okuzannya, obw'okuseka, obw'okubeeraawo sente teziriiwo, obwavu bungi, amabanja mangi, sirinawo ensula, sirinawo embeera. Obwo bukristaayo twagala bunnyuka. Tugende ku bukristaayo nga we live a life of what? Lwali luyimba. Nga we live a life of favor. Obwe bulamu obutali kukakaalukana nze nkubuulidde. Naye nkugambye favor is a garment. Favor is a mantle. Mukanya kuyimba nti I know who says simanyi says I am. What he says I am. Ebyo na Mukama yabyogera mu kigambo naye abuzibwa ale tebikufaanana. Kubanga you live contrary to the words of the Lord. That is why waliwo ekyambalo kye batasobola kuwa kubanga buli gwe bayambazanga ekyambalo nga alina ebintu byateeka okweyawulako. So nga maliriza weeyawule ku buseegu bakwambaze favor. Nabagambako wano, just imagine Sister Dorcas gwe mpaako example tajja kunyiga. Sister Dorcas alimu obwenzi munda mu mutima. Laba kana bwagenda namwambaza ekyambalo kyaki ekya favor. Bamaze muyoka ekyambalo kya favor naye omutima gulimu obuki kiregeeza agenda kukozesa favor eno kubanga buli amulaba agenda kuba amwegwanza, agenda kukozesa favor eno buli muntu yenna okumweyanjulira nga bwe yakula. Kyovola waliwo ebyambalo Katonda byatannaba kugaba ng'ayagala osooka okyusa omutima. You need a mantle this week. You need a special garment. This week God is going to do it. And this is the garment that will make you special. It is the garment that will make you a special treasure before God and before men. Favor. The garment, the mantle of favor. Ekyo bwe bakikwambaza bakujjako kiri ekyokujeregebwa n'okunyonyowa n'okugambibwa. So njagala kusabira mukisa nze malirize. Katonda wa Isirayiri nsabira buli mukazi, nsabira buli musajja mu kifo kino. Bless people this week.
Release garments, release mantles. Mantles for healing, mantles for weddings, mantles for the supernatural, mantles for the miraculous, mantles for deliverance, mantles for nations. In the name of Jesus, this week we download garments and mantles. We dress them in the name of Jesus. We put them on. Mantles that will make us different from other people. Spirit of the living God, I bless you. I give you praise. In Jesus' name, amina. Nga tugenda okuva ku live, ayagala okuwaayo ekiweebwayo kyo. Bulijjo muwaayo, ennamba tebazimpadde bano. Naye wona wona alabira live eno, wona wona agirabira, sow a seed into this week, and the Lord will bless you, and the Lord will anoint you. Tuli mu kuzimba kanisa kireka. Kyonna ky'osobola okukola mu weekend, kyonna ky'osobola okusiga mu weekend, kisteeke mu ttaka, ensigo yo egenda kubala. Nga tuzimbira Katonda ekkanisa, nawe Katonda agenda kuzimbira amaka, nawe Katonda agenda kuzimbira ennyumba. Olwaliro nfunyeyo omuntu abadde Bulaaya n'asindika emitwalo 3 ga construction kuyamba ku kkanisa. Kambagambe kino buli muntu ampuliriza. Waliwo omuntu agenda okustrugglinga okuzimba ennyumba ye, naye nga mu season bweti muyali badde asigira kyatasigangako. Ogwo munagiro Bayibuli egambye nti Eliya najja n'asuula omunagiro n'agusuula awo. Elisa n'addayo n'atunda ebintu bye, n'agaba ebintu, n'agaba, kubanga yalaba vali mu ky'omwoyo. Okuzimba ekkanisa waliwo abagenda okufunirawo eminagiro. Kuzimba buzimbi, nkiddemu kuzimba buzimbi, kubanga Bayibuli egamba nti kyosiga kyokola otya. Era waliyo abantu abaliyo nga mulina obusente, tunoonya miliyoni 7 okukolera ddala. Abantu amulaba twataddewo amabaneda twazingiza buzingiza, kubanga tulina obuyumba atawo bwolaba bwe twagala okugulawo bwa sente entono. Tunoonya miliyoni mmeka? 7. Waliwo enjogera egamba nti buli kitamala ebaki. Mu kiseera kino nga tuli mu kuzimbira Katonda ennyumba, obadde omanyi level ya mitwalo 2 ezo nazo sente, but we are looking at some few millions. Kyonna ky'osobola okusiga mu ttaka lino, nze anayogera naawe neeyo gye baatadde ekkanisa, sigendangayo, sirinnyangayo n'okubulirawo sibulirangawo. Naye munnange bo ebya lockdown babivaako, ne Sunday no baakuŋŋayo nja kusindikira ka video kalabe. Ebintu by'amaanyi Bayibuli egamba okuva mu nnaku za Yokaana Omubatiza okutuusa olwaleero tuwaguza buki? Buwaguza. Tetujja kulinda kulangirira, gamba aleluya. Mukama yeebazibwe. So buli muntu asobola okusiga, era omuntu bw'asindisa sente ezo mugambye, mukozesa statement ne mugamba nti nga bw'ozimbye ennyumba ya Katonda, leka Katonda azimbe bizinensi zo, leka Katonda akuzimbire ebizimbe. Abantu abamu tebamanyi byama. Buli muntu awuliriza, noonyaayo ensigo nga yakuzimbira Katonda nnyumba, olaba oba olirwanagana n'eyiyo. Nze nkuwa obujulizi obusembayo. Nina bwe nali sinaba na kuzaala mwana yenna, nina abaana nasomesa, be nasomesa nze ne mukyala wange, ne batuuka kumbi mu senior 4, nabataba batuuse bamaze senior 4, kubanga baali nabo bafunye obusobozi ate obusobola okweyongerayo. Ekyo kimu. Nga nina abaana b'abantu be mbadde ndabirira, nga nina abaana b'abantu be mbadde nkolamu omulimu. Omwana wange yasooka olwalooka okusoma, sasasulako ku kye bayita school fees, n'owookubiri ne sasasula kusoma. Mukama nanjijjukiza nti ensigo z'obadde okola kati nange ndi mu kusasula. Abantu abamu Katonda agenda basasulirawo. Omusajja amuyita Kabaka Kezekiya, nabbi azza mugambye ogenda kufa, togenda kulama. Omusajja n'akyukira ekisenge, n'agamba Mukama, nabbi wazze n'angamba gwe omugambye ngenda kufa, Mukama nze nfa atya? Wabeerewo abafa kuba tebalina kye bagasa, gamba amiina. Ky'obola omuntu agasa asobola kufa korona, era gw'olaba nga agasa ng'afudde korona ebadde sizoni ye, lwe lubadde olunaku lwe. Omusajja n'amugamba Mukama, nze nfa ntya? Olekewo wani, teekawo erinnya, gamba aleluya, nfa ntya? Olekewo Abudulu.
n'agamba nti jjukira ebirungi byenkozeewa mu nnyumba yo. Mukama naga oyogedde ensonga, ennyumba yange yali yeetaaga buloza, wali yeetaaga akakadde, wali yeetaaga obukadde buli n'obako kyokola. Gamba nti amiina. Mukama n'amugamba olw'ekyo nkwongedde emyaka 15. Kyeki kimwongeza kubanga alina obujulizi olw'ebirungi bye yakola. Bw'ona asoma ebyafaayo bya Keezeekiya, be bamu ku baazimba ennyumba nga zikubiddwa, be bamu ku baddaabiriza ebyoto nga bifudde. Yateekamu obugagga mu nnyumba ya Katonda. Tuli mu kuzimba, tuli mu kuzimba, tuli mu kuzimba, tuli mu kuzimba. Noonyeeyo ensigo ekuluma, toleeta etakuluma, nkiddamu beruta, toleeta etakola etya? Buli woowaayo n'olaba ekikulumye omanya si nsigo. Noonya ekola etya? Ekuluma. Nze ayogera naawe olunaku lwabadde lwajjo, sikenyuzi lwakuba taliiwo. Akaunti ya mukyala wange myezi salary za myezi egi twagikalizza. Ezi tolooza nino gyabadde $5,000. Ne tuzimu mukyala ne mugamba ezo ziwe eri ennyumba ya Mukama zigase. Naawe ali eyo baako kyokaza. Beruta gamba mulwana obaako wookaza. Bino bye tukola tubikolera Katonda, tubikolera ani? Nze kati mukamba kuli ekino. Nze sola nakubeerawo nenga ennyumba ndizimbata. Ku bintu bye nkolera Katonda nga nziranmwe material. Mantle versus what? Bino ebintu ebimu bye bituweesa mantles. Zino mantles ezireeta abantu bye banoonya. Zino mantles ezireeta amayumba, zino mantles ezireeta amamotoka. Kati nsobola kubeerawo nti neeraliikirira motoka. Ekyo tekirinamu bintu byendowooza, tekirinamu. Timunnange nedda, tosobola kukolera Katonda n'akufuula mwavu, tekiriyo. Tosobola kusiga kanaatakola. Ekizibu kiri kimu nti abantu gwe bawa tebannamutegeera. Kyova olaba bawaayo batya. Bawaayo bakola batya? Oba zino nga nnyingi nnyo. Nnyingi nnyo. Kalina egula ssente mmeka? Okuzimba kalina gituusa waggulu weetaaga obukadde obusukka 100. Nga lete kuli ttaka. Kiregeeza nga tuzimba, nga tugulira Katonda, nga tuli mu kuzimba kubanga Katonda yatuyambe ne basooka ne batuwa ettaka. Naye tulina n'awala betwagala okugobawo ekintu kyeyongereko obugazi. We need 7 million. Ezo 7 million waliwo ayinako ezize. Musumba ng'otabuse. Kukolera Katonda. Manto tebabba nzibe. Waliwo bye tukola, Mukama n'atuwa ebiki? Ebyambalo. Wamma abawaayo muweeyo. Mukama namwe oli wano nga bazina ekiweebwayo kiri awo. Mukama bampeera omukisa, abakulaakulanye, abagaggawaze, ne bw'ojjako nze mmaze. Gamba nti amiina. Amiina.